kali mu kaffe emanya nti kati ffe waffe tuli bayimbi ne Pallaso n'ayambala bw'atyo. Yatugambye nga mutandika omwayimbanga nayimba ebizibu n'okubamu mu lubiriza. No, akulimba. Nedda Pallaso yataka kuyimba nga muto. So ng'ajja nnyo mu studio ng'ayagala okurecordinga naye ebiseera ebyo music yali so competitive nga mbeera recording every other day. Kati nkukufisaawo obudde bw'omuntu yenna ayina amanya abe nga akozesa appropriately. Kati Pallaso yajjanga n'ayimba. Kyezirika olumu namugambako yali ayimba n'ayimba ekyo nga kikyuse n'ayimba ekyo nga kituukire nga kikyuse. Bikyamwenga nga muba okuyimba kwakulema bakitugera n'obajje. Kuweza okuba oli mubazi bulungi bamusizi wa bifaananyi. Naye era lwali kumuencouraginga kuba si yekka gwe nakigamba ne Eke nakimugamba ne Bawizo nakibagamba because naliriza kulaba nti I get the best out of them. Tutunuulire yazze n'akola concert y'e Lugogo naye ebigambo bingi. Concert eno gyogerako naye embeera y'abantu bafagano nti buli lw'oba ng'olina ky'oteekateeka ogenda mu maaso buli alina ekibi lwakola ki lwavaayo. Nja ku example nze kenyini wala akavidiyo ka bodaboda kavidiyo kaali kakadde okay of course ekikola tekyali kimu naye kaali kakadde naye lwawulira nti Chameleon ateeseyo concert ne bakwekola buli kimu. Kati essaawa emu Pallaso alina concert era buli kimu bakikola ki bakipayiringa. Kale nalaba embeera eyaliyo between him n'omuyimbi we naali Skin. It was not the best. Pallaso mumanyi omusajja ali very patient. Era naye nali surprise waffe Pallaso ye muntu ali very patient. Pallaso alwawo okunyiiga naye akabiiko esinafuna sigamba yasinyawo nkirinze nga bonna juba navuddeyo kyabadde good actually nebaza bakwano bange mwena most especially ab'e South Sudan ne bana Uganda bannanga babeerayo eyo ne bana Kenya all the people that turned up webalinye shade yakamera I know ne bali bantu kuva 2003 boda mu history zen na Uganda nze first foreign artist yagenda Juba the first foreign artist kati balina relationship eyo kuba nti bamanyi bweze nkola tukuze nabo basically. Okay. Tuvude ku Juba tudde ku Pallaso. Pallaso, how did you discover his talent up to date? Nkinasobola kubanga agenda kuba tukuko. Ekyogerwako honestly I congratulate Pallaso omuntu. Pallaso twatandika naye natandika music byange nibe balaba nga nkoze music nawe ne bajja batukole music because naba inspiring. Zijukira Pallaso naye yademerako nnyo because jukira ole nalina she Tanzania Dar es Salaam nga tickets tezimala nga twalina tickets Pallaso nangambye yagenda kulinnya bus. I really remember that. Nalinnya bus okuva e Kampala paka Dar es Salaam nga ze kuyimba ku show. So Pallaso amaze ebbanga nga ali courageous nga alemerako. Pallaso version ye ya bantu abali persistent alemeramu nnyo. Bw'aba yagala ekintu akifollowing era n'akituukiriza naye ekyomu discovering I think fena twazalibwa fena tuli musical. Wabula nze nezuula buzuzi kali mu kaffe emanya nti kati ffe waffe tuli bayimbi ne Pallaso n'ayambala bw'atyo. Yatugambye nga mutandika omwayi walanga Chameleon sebwa bati balanze bebeko so na Uganda ina ebetu so Bannayuganda ze bakubiriza mbaga buli buli mwaka nayinako concert erugogo nga n'essaaha ina show film city the same thing era yafuna abantu be nalina efuna baki si kipya. So nze ngamba abawagizi ba Pallaso bajjulire ekibuga kya Pallaso n'abawagizi booli nakyo bakijjumbire. Ekibinja kya ensinga okuba nekyandika okuyisa bbaana za Pallaso kyogerako ki? Ekyo tekyali kirungi no naye sijja banenya nnyo because bwali busungu bayinza okuba kibaakola tebakitegeeza naye realistically ate ekyo kifiiriza mba mufunyemu obutakkaanya ne muyimbi munno nga bwe baafuna bwe nalaba. Ndowooza bonna abantu bakulu basobola okutole bakyogera kuba tubasobola kyogerako ate posta ezo si za Pallaso oba bbaana si za Pallaso. Pallaso ye muyimbi posta za mutegesi wa Kivulu kati baba balina issues ne Pallaso ate omutegesi w'Ekivulu baba bamufiiriza so anyway neze suya twali busungu babukola it's all the same. Ono batuuza oba would you make them meet? Bwekyo kituuseewo awo nja kujja but for now kyendowooza nti baso kyemalira ng'abasajja bakulu. Ku internet kuliko ekifaananyi ekitambula mwali basatu otudde wakati Wizard eno Pallaso ng'ali eno katambula nnyo disciplinary committee yatukikindazi adi kakati ekyo muganda kyagala bakusibako amatu g'embuzi okulisa engoko. Ebintu ebitutuukako bituuka ku bantu bangi lwakuba abantu bali abalala abangi begamba si batutumu ngaffe. My dear friend abantu amaka singa bake bagaa nti tuli babbi
ate nakyo kya butonde singa bakene bagamba nti tuli basazi ba nsawo nakyo kya butonde. So there is nothing that we have done kitali human, kitali kya buntu. Bibeera bwe bityo. Nga tugenda ku nsonga za Pallaso n'ekivuyo tugendeko mu nsonga abantu ze bayinza owulira za federation tebannakulabako what's going on, do you agree or disagree? Yeah, federation ya creatingibwa njaga nti federation kintu kituufu era mulamu omutuufu. So abantu abasinga bempulira boogera federation eyo ebya babiyita batya ebitetegerekeka tebanawa federation obudde ku understand kikyetegeeza era nsuubira nti kitwalikoze ffe ng'abayimbi abatakkiriziganya na federation sinze babayimbi abatakkiriziganya na federation bajje tutule wansi kuba kyetugezaako okukola kulabika tuzimba ekyawamu tetugezaako kuzimba nti kyababebekulu oba kya Kenzo oba kyani nawulirako abakomplaina nti Eddie Kenzo ne bacomplaining president era no Katonda that's what it is. Ye president bwana banamujjawo ne batekawo omulala era n'omulala alina abamuwalana kakati ekyogamba ateze federation sibeerayo naliwo nga tulonda akakiiko twakalonda katukulembere katusalirewo ebintu ebimu so bwe tunakusalawo nti buli muyibi abeere mu kakiiko that means tujja kwetaaga nga bw'olaba namugongo ekifo nga namwe kwayimbi tuli bangi so twalonda akakiiko kalina tuwa report so federation erina okubeerawo naye akabiiko sinafuna mukisa gumubuuza ensonga zaabwe sangu musalira ate noli alienski nesangu musalira naye kyajja just mu bad timing naye kirungi yeetondera abantu neyetondera muyimbi munne bibeerawo bwe bibeera naye kankubuulire nejjambi okutema obulungi era okusiiba ku fayiro kakati bibikufuula omusajja omugumu oba omusajja omugumu nti nze ebyogeddwa bingi naawe byawe bimanyi ne boogera bino ne boogera bino of course bikuluma naye otula ebbali n'ogamba ni essaawa eno kintu naki music n'oconcentratinga kuki ku music era bwe namukubira essimu kweyo ensonga namugamba Pallaso the best thing you can do is bw'osa okwetondera mukwano gwo mwetondere then oconcentratinge kuki ku music ne concert yo yavuddeyo neyeetonda n'amusaba apology ku Facebook buli wamu n'akola ne video naye ate kyandibadde nga reply bwe yakuba yamutandeko concert ku Friday obulango bwayise bana zayise naye atadde ku Freedom City anti yanga bulaba akatale mubaamu abatunda ennyaanya n'obutungulu n'ennyama n'ekibumba so kikulu kyabeera nti Pallaso tagenda kwera Freedom City Pallaso agenda kwera Lugogo so abaagala Pallaso bagenda Lugogo n'abaagala alienski nabo bagenda Freedom City ekyo kale bakifudde ensonga naye ze soza kiri big deal ku nsonga nti buli omu alina kyatunda kyanjawulo abaagala alienski bagende bamuwagire n'abaagala Pallaso bagende bamuwagire bwaba omusajja aludde mu music industry nga legend waayo omuntu eyamutegese ekikola kye yakoze Abitex yomuntu yaleeta kisuubi because aludde mu business